Bassebo ne bannyabo, leero njagadde kwogera ku nsonga ssatu oba nnya. Ensonga esooka ng'etwewanisiza emitima y'abaganda baffe abawambibwa okumukumu ennaku zino, ng'eyakasembawo yo ye Edward Rogers Sebuufu, abasinga gwe tumanyi nga Eddie Mutwe, era ng'ono yakulira ttiimu eya security embeerako ku lusegere. Eddie Mutwe yawambiddwa ku lunaku lwa Sande, nga wambibwa emmotoka za drone n'abasajja ababadde mu uniform ez'amagye, ng'abalala tebali mu uniform naye nga bambalidde emmundu, era bamutwaddemu ezo emmotoka eza drone nga babadde bakulemberwa oyo musajja atera okutambula nga nnondoola gwe bayita Muhumuza. Eddie Mutwe na buli kati tetumanyi wa gy'ali. Poliisi yamweganye nga bwetera okukola bulijjo, nga bwe yeegaana Nyanzi, nga bwe yeegaana abalala bonna paka nga bamaze okubata Eddie Mutwe, era poliisi n'amagye bamweganye. Eddie Mutwe si ye yekka, nga 18 omwezi guno ogwakago ogwokusatu bawamba muganda waffe gwe bayita Mpalanyi Michael, bamugja Matugga. Bawamba muganda waffe ku lunaku lwe lumu gwe bayita Sentongo Shakur okuva e Jinja, bangi tumumanyi nga Gaza Media, ne bawamba ne muganda waffe okuva e Masaka gwe bayita Douglas Nsambu. Bano bonna poliisi n'amagye babeegaana, naye abo ababadde mu buwambe abateebwa okuva ku CMI nga Bright Muhumuza okuva e Mbarara, nga Vian Bashabe okuva e Hoima, nga Kimera Ibra gwe tumanyi nga Miguna Miguna okuva e Masaka, bavayo ne batugamba baabalabako, naddala ono Sentongo gwe bayita Gaza Media. Bategeeza nti bamukuba nnyo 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 nnyo, yewalula bwewaluzi, oba oliawo yensonga lwaki bakyamwe. Tubanja baganda baffe bano, twagala bateebwe embagirawo, naye era ekyo kyongere okulaga Bannayuganda bonna abatemu abafuga ensi yaffe na lwaki tulina okulwana okubeetagululako. Mu mbeera emu njagala okwogera ku baganda baffe abali mu makomera nga Achileo Kivumbi, nga Wakabi Grace, nga Mugumya Gaddafi n'abalala abasibiddwa mu bumenyi bw'amateeka. Babawamba, drones ezabawamba, ne basooka ne babula okumala ennaku, ne bamala ate ne babatwala e Masaka ne bagamba nti balina emisango egyabaggulwako abo abaali bakolagana naffe. Ne weebuuza nti omuntu wa opposition bw'aba n'okwemulugunya ku mulala, oba bw'aba ne gwatakwatagana naye, amusindikira drone, amusindikira ba SFC, era enkwatagana eyo yavaawa? Anyway, tubanja baganda baffe kuba tumanyi tebalina musango. Kino kigenderere, Museveni akikozesa buli tuba tusemberera okulonda, ayagala okundika obwana munigina atiisetiise ng'awamba n'okutulugunya kabe kasinge n'okutta abo abanneetoolodde. Tubanja baganda baffe mu ddoboozi lyerimu, tubanja ne baganda baffe abali mu kkomera abakyalemeddeyo awatali musango, ba Machete Yasini, ba Sherifu Kalanzi, ba Umar Kato n'abalala bangi. Tubabanja era twagala babatuuke kuba tebalina musango. Abasinga ku bo basindikibwayo kooti y'amagye, naye ate kooti ensukulumu yavaayo nesalawo nti kooti y'amagye abantu besibe be basibye mu bukyamu abatali basirikale, naye olw'obumenyi bw'amateeka bakyali mu makomera awatali musango, ate awatali tteeka lyonna libasindiseyo oba kooti yonna eri mu mateeka, kuba kooti martial teri mu mateeka mu kuvunaana abantu abatali basirikale. Gavumenti y'emu mwalabye okwosa jjo yebulunguludde ekitebe kyaffe kino n'ekiwamba, nga egezaako okulemesa abavubuka ba NUP okukola olukuŋŋaana lw'abannamawulire okulaunchinga oba okusosotola enteekateeka ey'akalulu ak'abavubuka akali mu mateeka. Ekibiina kyaffe kiri mu mateeka, naye kubanga batufuga bamenyi b'amateeka ate batutya nnyo, kati bafuba nnyo okulemesa protest vote. Njagala okusinziira wano okussaamu abavubuka bonna amaanyi, mu organizinge mu ngeri yonna yonna, mumanye engeri gye tukikolamu, mu organizinge mu rope-a-dope style. Tujja kusinkana ku kitebe, naye ate tusobola n'okusinkana ewalala wonna wonna, so temubeera stop. Bano abatufuga banafu ate batiitizi ate bakadde, bali outdated. So do your things in a youthful way. Don't be intimidated. These are signs of fear, not signs of strength. So keep going, brothers and sisters. Ensonga esembayo era nga yebadde eyogerwako mu ggwanga nga yeewuunyisa y'abasaamu abasatu oba basamwiri abasatu, ng'asooka ye Sam Kuteesa, owokubiri ye Sam Omara, owokusatu ye Sam Leeds mu bwebungereza. Sam Kuteesa yali minisita wa Museveni era sezaala wa mutabani wa Museveni Muhoozi. Sam Kuteesa yabba ssente ezaali ziyina okuzimba amalwaliro, ne kubanga alina oluganda ku Museveni, ate kubanga eno gavumenti yababbi era ekuuma babbi. Sam Kuteesa, Bannayuganda naddala abaali batukulembera mu nkyukakyuka mu kiseera